olunaku lw'olwaleero ng'ennaku z'omwezi mwenda tufunye ekikangabwa mu maka gaffe wano ewa maama Kasuubo Jen. Maama atuzaala azaala omugenzi Moses Radio. Tufiiriddwa jjajja waffe Kevin Anaabirye, jjajja omukyala azaala maama. Jjajja tubadde tuwangaala naye wano era Moses kwe yasooka okuleeta n'amuzimbira waggulu awo n'amala n'azimbira maama waffe wano. Jjajja tugenda kumuziika enkya ng'ennaku z'omwezi 10 era wano ewaffe ekaga na kawuka. Era wennyini we twaziika muzzukulu we yali mukwano gw'ennyo Moses Radio. Jjajja abadde atawaanyizibwa mu lubuto omwo nga yafuna complications okubanga Moses waali, ng'era Moses ye yali asinga ku bya bills eby'eddwaliro. Moses bwe yafa tubadde tusobola okujjanjaba jjajja kye tusobodde, naye ng'olumu tuzitowererwa olw'ensimbi. Twebaza Katonda olw'obulamu lwawadde jjajja. Tugenda kumuziika wano we twaziika Moses ku kijja kyaffe wano ekaga enkya ssaawa 10. Alina ky'asobola okutudduukirira ku lwa famire, tusaba. Alina ky'asobola, tetulagira. Era wenja okwebaliza muganda waffe mukwano gwa Moses ate omuzzukulu wa jjajja King Saha. King Saha oyo tubadde naye okuva Moses Radio we yafa ne jjajja, ate naye abadde musajja mulwadde lwadde, naye olwamubuulidde nti jjajja afudde King Saha atutuuseeko wano n'agamba Medi ne Franka ne maama nga bwe mukwasaganye ebirala ekyentaana kankikoleko. Entaana ya King ya jjajja bwe tugenda omugalamiza enkya, ebyetaagisa mwenna ebyentaana mubimanyi. Muganda waffe Saha mu bugonvu bw'alina ng'era tulinaye wano abisootinze tumwebaza. Challenge endala ze tulina okulisa abakungubazi bwe banaatuula n'ebisigadde, alina ky'anaaba asobodde. Ewaka we tuli tugenda kusula mu lumbeereero nga tusabira jjajja enkya tumuziike wano ekaga ku ssaawa 10. Jjajja waffe Kevin Anaabirye atuzaalira maama. Jjajja afiiridde ku myaka emeka? Jjajja emyaka abadde ayingidde 83. Nja kugikonfaminga naye abadde ayingidde 83. Ate jjajja yali mugumu, naye muzzukulu we Moses bwe yafa ne jjajja yagonda ng'ate alina ebimuluma. Era okuva olwo jjajja abadde ng'atambula katono lwavamu paka Mukama Katonda bw'asazeewo. Besides King Saha, waliwo abayimbi abalala abaweereza okuyambako? Tubadde tetunnabafuna naye nga tubasuubira. Abaali mikwano gya Moses n'abataali mikwano gya Moses naye nga baali mu same industry ne Moses, tusuubira nti nga bwe tubadde tubeeranga nabo abamu mu mbeera, era bayinza okujja kutwegattako. Ye maama Kasuubo Jen ssaawa eno ali mu mbeera ki? Maama waali sijja gamba nti ali broken down, sijja gamba nti mugumu, naye ffe maama agumira ku Katonda. Naye omuntu ng'ofiiriddwa maama wo oyinza kusigala kyekimu. Ate naddala nga tuli mu mwezi gwa January bwe baakubira Moses n'afa February. Buli otuyingira January ebirowoozo byaffe bijja nnyo eri Moses, kati ate ku mami kiyitawo. Mwezi gwa January ogwo ne February nga lumu Moses we yafa ne tumuziika nga ssaawa. Emyezi egyo gizitowa nnyo mu famire wano, naye ffe tubikwasa Mukama Katonda. Jjajja yafudde ssaawa nga mmeka? Jjajja afudde ssaawa nga 7 ogw'ekiro. Mbeera yatabuse okuva ku ssaawa 4 kiro 5. Famire eno yafuuka kitundutundu ku bulamu bw'abayimbi abasinga wano Uganda. Mwafubyeko okubategeezaakoko oba? Abayimbi tubadde tutandise okubategeezaako abamu be tulina amasimu gaabwe, era nsuubira bwe bunaazibira ekiro nja kuba tubamazeeyo be tulinako contacts. Be tutalinaako contacts nammwe abamawulire nja kubasaba. Ate olumu okufiirwa kutabula, tukwasaganya kiri oyinza okwerabira okubikira oli.
namwe mujja kutuyamba okuba tukusizaako okufiirwa kwa ferijaja. Omwezi guno gwe mwezi gwe gumu omugenzi Moses Radio mwe yazaalibwa okusinziira ku bitambula. Enteekateeka abayimbi batera okuzijjumbira nazo olumu wano ewaka oba batera naye wano Moses yakubwa mu mwezi guno gwa January. Ate gwe mwezi Moses gwe yazaalibwamu. Era tumusabira buli lumu February. Twafuna challenge nti twakola okusaba kwa Moses okwasooka okwokubiri ne tugenda mu mbeera ya COVID. Tumala emyaka ebiri nga tetukuŋŋaanyiza abantu kusabira Moses. Omwaka oguwedde Moses twamusabira. N'omwaka guno Moses tugenda musabira. February 18 kati naawe agattagatta osobola okulaba emyaka egyo giri emeka. First February tuli wano mu maka ga maama era we twaziika Moses era okumusabira.